Ne koti y'abantu era yesalawo amawulire gatunda nnyo kati ndowooza bba abaviza balaba bali abankwata balowooza be bayimbi kubanga bayimbi bangi nnyo bambi. Exactly. Oluvannyuma lw'okukakasa nti kati ebintu byafuuse bya kkooti y'abantu era nti maanyi g'abantu ge gagenda maaso n'okuba nga gasalawo, mwana mulenzi Khalifa Aganaga yasoose genda maaso n'okuba nti yeetondera buli muntu ssekinoomu olw'okuba nti yagenda maaso n'okuba ng'akubwa mwana mulenzi Fikigaaza nga byonna bwe mwabiraba bwe byabeerawo. Ntwala omukisa guno okwetondera eri eggwanga n'okwetonda ku lwa industry olw'empisa embi ze twalaga ze twayolesa mu kifo ekikyamu nga ne Kaketo kwali bye yakola. Lwaki neetonda? Kubanga nali part of it. Asitiri mu byonna ebyabadde bigenda maaso n'okuba nti binnyonnyolebwa, mwana mulenzi Khalifa Aganaga yagenze maaso n'okuba nga annyonnyola nti ne promota omutegesi w'ekivulu kino yagenze dda maaso n'okuba nti yagwa mu loosi ne ssekugwa yenna. Promota yafunye loosi, bayimbi bonna babamye visa. Those people thought nti abo abankuba ye group eyo yonna. So what they did ne bawaako nze gwe bakola ki? Gwe bakuba era nze gwe bawadde visa myezi 6 yagere. Asitiri mwana mulenzi Aganaga agenda maaso n'okugattako nti kino kyekiseera mwana mulenzi Fikigaaza ogenda maaso n'okuba nga amanya repercussions oba ebyo ebiyinza okuba nti biva mu bikolwa bye byagenze maaso n'okuba nga akola bukyajja mu industry eno ey'omuziki gwa Uganda. Yakatandika alina okumanya actions zaakola ne repercussions impact ki egenda okubaawo ku ekyo kyakoze. Ak'obuntu nkalina ensonga lwaki nze saamuloopa namuloopa naye saamukwata. Mu byonna nga bigenze maaso n'okuba nga biba ono yanyoleddwa nnyo olwa mukwano gwe oba olwa muyimbi munne mwana mulenzi Lil Puzzle abadde yeetegese okuba nti alinnya ku nnyonyo olw'enkudi wabula y'omu ku be baaganye okuba nti bawa visa mu buufu ofaananako bwe butyo. Oba ontegeera saamuddizayo wadde n'oluki n'oli okumuleka ensi emukole ekyemujajinga kati ensi eri mumujajinga emulaga nti obadde weefuula wakabi kati wuuna Khalifa ye agenda. It was your first time to travel to Europe. Bambi mpulira ennaku nyolwa kubanga omuntu nga akanyonyi ke kasooka bambi owulire kati musajja watuwa enkudi Fefe Busi ne Carol babadde ndowooza beegenderako ku ne munu yaabwe kuba bombi babadde mu concert bonna tebafunye. Lydia Jasmine, I'm very sorry my guys, my people, bafani banga be London tugenda batubannyonnyola tugenda communicating. Oluvannyuma lw'okukakasa nti abayimbi bangi abatagenda kubanga bakkirizibwa genda London ku show, mwana mulenzi Aganaga ate nga ye visa bagenze maaso n'okuba nti bagimuwa agamba nti bw'anaatuuka e London ekyendi gye kiri nti bayimbi bane tebagenda kujja enegenda kufuuka one man's show oba agenda bakuba abayuze nga Saalongo Siraje bwe yakola. I'm very sorry ne promoter bambi nkwetondera lukyo ekyabaawo musajja yakoze loss abadde yasasula dde ebifo abayimbi yabawaako dda ssente Fikigaaza n'alwanira ku embassy. Agenda kuba one man show era tugenda kugiyita the best of Khalifa London edition. Tukuba abantu omuziki best of Khalifa London edition ennyimba zonna nzi. Awana nno nga buli omu akyagenda maaso n'okwebuuza amaanyi mwana mulenzi Aganaga Khalifa gy'agajja yawadde bayimbi banne amagezi bagende maaso n'okuba nti baloga ne sekuloga yenna muloge mwenna muloge. Mu bulamu buno olina okubeera mu baloga. Kino kankikuwenga magezi tobeeranga mu be baloga. Beeranga mu baloga era kyovala bagamba gundi oyo mugagga we mulogo omanyi oli mugagga era oli successful naye buli woobeera mu bandoga woowe bandoga ho. Exactly. Ensonga katugende maaso n'okuba nti no tuzanja mu bujjuvu bwazo zaavaawa zatandikirawo era lwaki ziri wano awogera maaso okuba nti oziraba eddakiika eno. Ekyatuusewo kyekyokubeera nti mwana mulenzi Fikigaaza abadde alina ekivvulu mu London. Ekivvulu kino nga kuliko ne Aganaga n'abayimbi abalala nga bwe ngenda okuba nga mbakuwa lisiti yaabo bonna. Engeri gye kiri nti ebintu birimu okulinnya ennyonyi nga si byakutambula nti kulinnya bbaasi oba kulinnya takisi. Abayimbi bano
bagenze maaso n'okuba nti nno bamibwa visa ng'era omutwe omukulu ye Fiki Gaza bamumye visa okugenda ku kivulu kino eky'e London. Essaawa zino omwana mulenzi Mukiibi Sadaati oba goyinza okuyita Aganaga engeri gyali nti yakubwa Fiki Gaza yasekedde mu kikonde era azina gunteese jejerebu n'ebiringa ebyo. Omwana mulenzi ono musanyufu nnyonnyo era yasekeredde nnyo Fiki Gaza n'agamba nti ebyo mugenda mwekubyakubya abantu kati visa tebagikumye ekivulu kigenda kubanga kikusuba wabula n'agenda maaso n'okuba nti no yeetondera promota olw'okuba nti okulwana kuno kwaliwo wakati w'ababiri bano wabula tekugenze maaso n'okuba nga kusajjula ebbwa. Okunyonnyolako ekivulu kino baadde bakituumye Summer Bash 2024 kiri ennaku z'omwezi 6 July kitegeeza nti wolabidde vidiyo eno ekoleddwa ennaku z'omwezi 28 ebula ennaku 7-8 zokka ekivulu kino ogenda maaso n'okuba nti kibaawo. Ekivulu kino bw'otunuulira enteekateeka yaakyo abakitegese babayita aba Global Talent Promotions. Ekivulu kino basooka kuteekako abayimbi baali 5 bokka. Basooka ne bateekako Lydia Jasmine, ne bateekako Karo Kasita, ne bateekako Khalifa Aganaga, then ne bateekako Fefe Busi ne Fiki Gaza. Then oluvannyuma promoter w'ekivulu ekyo yagenda maaso n'okuba nga ayogereza abayimbi abalala. Ne bagenda maaso n'okuba nti bagattako Lil Puzzle ow'Enkudi. In fact Lil Puzzle we bamugattako ekivulu kino ne bakifuula Lil Puzzle ne bamufuula one of the headliners era ne wolaba poster Lil Puzzle y'omu ku mitwe emikulu sheeno kweyimiridde wabula agavaayo gagamba nti Lil Puzzle owaalunabe Enkudi bamugambye nti gireke Uganda togitikka gissa ku nnyonyi kugitwala London. Wabula nga bagamba nti yenna aleeta obuzibu ye mwana mulenzi Fiki Gaza okuba nti yagenda maaso n'okuba nga awuttula mwana mulenzi amanyiddwa nga Aganaga oba abatiimu ye bagenda maaso n'okuba nti bamusiika mu mbeera emu bayindala. So list y'abamu ku bayimbi abalala abadde balina okubeera ku kivulu kino kubaddeko Lil Puzzle ow'Enkudi, Karo Kasita, Khalifa Aganaga, Fefe Busi, Fiki Gaza, Acidic Vocals abadde alina obeera ku kivulu kino. Mwana mulenzi Governor S oyo yo automatically tali wano so kitegeeza yajja kubeerayo. Mwana mulenzi Papa Sidi mumujjukira bulungi oyo yayimba ne Dr. Jose Chameleon. Waliwo Karo Mboseera oyo ajja kubeerayo. Ademu oyo yava mu Uganda tali wano so ali sides eyo. Waliwo DJ Waswa okuva Dubai oyo yekirabika ajja kubeerayo. DJ Brian, waliwo Osin DJ, waliwo DJ Mac Pro, VJ OJ ne MC Richie. Ekivulu kino akigenda kubeera ku Royal Regency e London awo sides awo. Wabula Lil Puzzle mie visa tewali. Fefe Busi visa mie. Karo Kasita visa mie. In fact abayimbi abasinga ababadde bagenda okuba nti no bava e Uganda bagenze maaso n'okuba nti visa bagibamma. Ye Khalifa yagifunye. Khalifa agamba nti ekisinga okubeera nga kyaleese obuzibu kwe kulwana okwo kwabawo ate in fact okulwana kuno kwagera maaso n'okuba nga kuhappeningira ddala wali ku embassy. Ku embassy ya America sides z'ensambi awo bamumanyiwo. Okulwana okwo kwagera maaso n'okuba nti kuhappeninga. So ebintu ne bitagera maaso nakuba nti no birungi oba binyiririra aba team Fiki Gaza. So ye Aganaga agenda maaso n'okuba nga akuba gudi kudde. By the way Fiki Gaza abadde interested nnyo mu sheeno era ogenda n'okeberako ennaku z'omwezi nga 29 May n'ennaku z'omwezi nga 2 May era n'olunaku olwaddako Fiki Gaza abadde alanga nnyo ekivulu kino. Era abadde ng'agamba waliwo yagamba London tujja then waliwo yagamba London we are coming mutulinde. So Fiki Gaza ezimu ku ntegeka ze kino ekivulu kibaddemu wabula visa yageze maaso okuba nti egaanibwa kubeera ng'emuweebwa. Ebya Fiki Gaza no twandibitadde bali ne musajja wa Katonda Lil Puzzle Enkudi yaffe agenda gireka Uganda tatuteeko Nkudi mu London. Kale abasiddi omusunsuzi ly'erinnya eryange agaliwo gwe mkutu okwoli. Vidiyo eno genda maaso n'okuba nti
oginyigirako ka like esobole okugenda maaso kuba nti etambula information bantu bagende maaso kuba nti bagiraba mu buufu obufaananako bwe butyo information ngireese nga bweri sigaseemu yadde okutoolamu tontuuza mu bigambo mubeere bulungi thank you so much